Nachewa awa Lions etabidia Masaka mu districti eya vina kuminemu ba badu kilida Abasibe mu Kkomera ekkulu Masaka na dalaba chala banakazadde ngemu kawefewo kutumbula embeera z'obulamu bwabwe. Enteka tekeno bajikolede wamu ne governor wabwe atwala districti eno eya vina kuminemu ba Dr. Stanley Babukire ngona tubulide ebintu ebyenjawulo bibawaddeyo. Agambye nti bino byakuyamba ku Basibe okutambulizaako obulamu bwabwe okumala akaseera. Club and Masaka City, I would want, as a district governor, to take this opportunity to donate. And remember, it gives us the oxygen, our chara, our zalira one Mukomera. At each Runji government, I take a cone duarido, Bazara Runji, Nayorus, Ubuana, and Gatulina, Gatulina Bugoyo, Umara, Kati, Bala, and Ziba Fivaris, and Ugwe, Naye, Twagara, and Kola Ganeno. The Alliance clubs abali wan Masaka, Masaka City ne Masaka, na Masaka prisons. Eyo engereko kukula, tulabye nti waliwo obuntu bungi bwa projects bwe tuyinza kuleta wano. Kubanga wherever there is a land, there is a need, there is a land. Kati wano waliwo need, kubanga ba inmates walina needs nyingi, ezimu ze tusobola kukola ki? Solvinga. Ebirala tubirekera n'awali. Akulira Lions e Masaka Nantali Prosi agamba nti basazeewo okukyalira Abasibe kubampaawo abalowoozaako ate nga balina obwetaavu naddala mu bikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Tukyalire Abasibe abali mu Kkomera lya Masaka Main Prison olw'ensonga nti abantu bano bwe tuba tulowooza ku bantu abalina obwetaavu ebiseera ebisinga obungi tebalowoozebwako ng'abantu abalina obwetaavu. N'olw'ensonga eyo nga Lions Club of Masaka tusalawo tugende tukyalira abantu bano okubawa ku ebyetaagisa mu bulamu obwa bulijjo naddala wingi y'abakyala omuli sanitary pads n'okuwa ebyokulya n'okunywa eri abaana abo abasibibwa ne bamaama baabwe abato. Bongeddeko nga basazeewo n'okwongera amaanyi mu kaweefube w'okugaba omusaayi kuba bangi abagwetaaga omuli abaana abato naddala batawaanyizibwa ekirwadde kya kansa n'abakyala abazadde. Club, this blood helps to give blood to children who have cancer, which is one of our global causes, childhood cancer. This blood is also to help the mothers who have lost blood in the maternity ward, also patients who have lost blood. So this blood is very important. Bano bakubiriza bannayuganda okugaba omusaayi n'okwewala obulwadde bwa mukenenya kuba ababulina tebasobola kugaba musaayi. Kubiriza abavubuka bannange tukize omulanga gwa Ssaabasajja Kabaka tugabe omusaayi bannakazadde b'eggwanga bagufune bayina akisidenti tubeere kimu tube nga tweyagala ate kitukubiriza n'okwekuuma siriimu kubanga omulwadde wa siriimu tagaba musaayi kyokka ng'ate abagwetaaga.